Abalunnyanja ab'enjawulo abogeddeko naffe batulaze obwetaavu buliwo mu kiseera kino nga beetaaga tractor ezirimu enguudo obulala obutabaawo kidyeri wadde emmere ezibitambuza bafundikira bazirimisa ngalo. Bano balina essuubi nti singa ekiryo kino kinaatandika okukola abalunnyanja bakwesima kubanga ebyuma ebirimu enguudo mu bizinga tebalina nga gye babitambuzaamu. Tubeera n'enguudo ng'emirundi egisinga obungi zirimu Abukumbi, zirimu Abutiiyo nga olw'ekizibu okuba nti tetusobola kutwalayo machines. Wano abavubi bamaze gye bakolamu enguudo zaabwe naddala mu muko kakulukuta okuva ku Namukika w'enkuba. Twegaba goonoonese twekolamu omulimu n'abatuuze ne twekuŋŋaanya ne tugenda ne tulima amakubo ago ne tudda mutema emifulejje emipya amazzi ne gaba gasobola otambula ne gavaawo ne tusomba amayinja ne tusomba n'emmalamu ne tuyiwawo. Kitwala obudde okumaliriza oluguudo olumu. Nzeyinko nnyingi nga yakulya abasaabaza abantu ku maato ag'ebinaala agamba nti waliwo ebintu ebimu bitasobola kusaabaliza ku maato n'olwekyo nga byetaagisa kidyeri oba emmeri nga nabwo ekyo singa binaaba byaweereddwa obuweereza n'enkulaakulana byakweyongera mu bizinga. Weewaawo ffenna ffe ab'ebinaala weetuli naye waliwo wadde emmeri wetituuka kati ffe kwe tujja okuba nga tugenda naye ng'emmeri eyamba nnyo kubanga luli babasi yatambulanga n'eva ebizira n'ejja ekkuumi. Disitulikiti y'e Kalangala ekolebwa ebizinga 94 wabula ku bino kuliko ebirina enguudo eziwerako okuli Bubeke, Bukasa, Bunyama, Bufumira, Serinnya, Kachanga, Lulamba n'ebirala. Abalunnyanja balina essuubi nti abalambuzi n'abantu abaagala okutwalayo ebidduka byabwe bandiganyulwa mu bidyeri bino. Nti omulambuzi asobola okuva e Kampala asobola okuvayo n'ajjavudde n'ajja n'emmotoka ye n'abeera ku kidyeri kino n'agenda n'alambula ebizinga byonna by'ayagala ng'ali mu mmotoka ye. Kijja kuba kitwanguyiranga okuba omulanga ku disitulikiti ku Ggombolola ne tuba bagamba amakubo gaffe gawunoonese nabo ne batuteekamu obuyambi ne batukozesa feri eyo ne baleeta ebyuma okuva e Kalangala ne bijja ne bitulimira amakubo ate ne bisobola okuddayo. Omubaka w'ekyamuswa bwe yali ayogera ku mulimu guno yategeeza nga bayagala okugatta abantu b'ebizinga ebirala ku kizinga ekinene Buggala ng'akozesa feri eno. Okujjako nti kiyinza okwetaagisaamu okugula amafuta okikozesa n'okulabirira abakulu ababadde bakitambuza naye ekisinga obukulu tetukikola nti tukiggyemu ssente, tukikola tumalewo bottlenecks, obuzibu obubadde bulemesa abantu baffe okutwala emmaali yaabwe n'ebyobugagga ebizito nga babitwala ku bizinga ebyo ebituliraanye. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala Ojja Busemakula ategeezezza nga bwe basuubira okukyusa mu mpeereza naddala y'enguudo z'ebizinga nga bakozesa ekidyeri kino. Balina amamotoka naye omuntu yeebuuza ne waayinza otutuusa emmotoka mu kifo kyawangaaliramu ebbanga eddene ekitundu eky'omwaka nga tasobola, naye tulaba nti ekizibu ekisinga obunene kigenda kugonjoolwa. Samuel Nkuba yakusakidde guli eno.